Kawantunga Municipality, Yona Msingus, yale sobu julizi obulumika, Minister wa Science, Dr. Monica Msenero, nti ensimbi obumbi ekinana ezamuwebwa okukola ku nteekateeka y'okutandika okukola eddagala erigema ssennyiga corona yazikozesa bibuye. 15th March 2021, the PS of the Ministry, the Permanent Secretary, O.O. Obum, writing to Dr. Msenero. By then, she was still a senior presidential advisor on epidemics. Writing to Dr. Msenero, a vet doctor, to give accountability of the 31 billion. If I am lying, why was the PS writing to her? Oba weziba zabibwa, sinze, kubanga nze, sikwata ku sente. Ndi muntu ali technical. Sente ziita permanent secretary, era Ministry of Science, ye yali responsible, munsasanya ye sente ezo, nze sakwata ku sente. Okusoka ensimbi obumbi asatu ezamuwebwa ng'ayita mu kitongole ekyaddukanya ki Presidential Scientific Initiative on Epidemic, ate endala obumbi ataano ne zimuwebwa omukulembeze eggwanga awatali lukusa kuva mu Paalamenti ng'akozesa obuyinza obumu bwa ssemateeka okusaasanya ebitundu bisatu ku buli kikumi eby'embalira y'eggwanga nga teyeebuziza ku Paalamenti. So vaccine gye ziri, naye abantu basuubira nti ng'omu yagamba nti yajja ku ofiisi yange n'atasangawo test tube. Vaccine tetuzikolera mu ofiisi. Vaccine tuzikolera mu labu eyo. Labu ezo tetukiriza na muntu wa bulijjo kuyingirayo kubanga bintu biri sophisticated nnyo. Kati olwaleero amyuka omukubiza w'ekikolo eggwanga olukulu Anita Monk ataddewo akakiiko kababaka mukaaga banoonyeze ku nsimbi zino mu bbanga lya ssabbiiti bbiri. Ababaka bagenda okutuula ku kakiiko kano kuliko Xavier Choma, Aisha Kabanda, Paul Omara n'abalala. Akakiiko kano kagenda kunoonyereza okukola eddagala erigema ssennyiga corona we kutuuse okumanya omuwendo omutuufu ogw'ensimbi ezaateekebwa mu nteekateeka eno ne bwe zaakozesebwa n'ensonga endala. The following are the terms of reference of the select committee on matters related to science, technology and innovation. One, to establish the progress in development of a locally manufactured COVID-19 vaccine. Wabula omukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bw'abaddagalawo omuliso gwa science, tekinologiya n'obuyiiya akugumbudde abo bonna abasibye akanyaga ku minisita Msenero era bano abayise balabi ba ggwanga. Now I saw some people attacking Msenero. Then I said, but do these people know that Msenero is a decorated person? Because I came to know Msenero from Dwaniro. Nze abantu sibategeera mu maofiisi. President Museveni agamba nti tewali kituukawo nga takimanyi nti era abo bonna abagezaako okumujja ku mulamo gw'okutumbula tekinologiya bali ku byabwe. Omwana yali agenze Sierra Leone okulwanyisa Ebola yeeyo. Abange wano bagaana okumuwa omulimu. So I said what? Then I talked to them again. Wapi? Now recently. When corona came, I said, where is that guard, the one who used to fight Ebola? Then I said, okay, if the people in the Ministry of Health don't want you, I put you in my office now. Titus Jemba, Neyuda Musisi, BBS Telefaina, Agesigika.